Abampuliriza abaagalwa, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mussaayo omwoyo okuwulira enjiri eno. Naye okusinga bannange, enjiri eno ya baganda baffe bonna abatannaba kwatula Mukama waffe. Era nkusaba omala okuwulira akatambi kano kabasindikire nabo bawulire ku kigambo. Enjiri ey'olwaleero nno agireese nze Catherine Mitala, era ngenda kusoma mu Lukka essuula egenda kubeera ya 7. Ngenda kutandikira ku lunyiriri olusooka. Lugamba nti awo bwe yamala okwogera ebigambo byonna bye yayagala okutegeeza abantu, n'ayingira mu Kaperunawumu. Awo waaliyo omwami ow'ekitongole Omuruumi. Omuddu we gwe yali ayagala ennyo yali alwadde ng'agenda kufa. N'oyo bwe yawulira ebigambo bya Yesu n'atuma ku baddu be, ku bakadde b'Abayudaaya gy'ali ng'amusaba okujja okulokola omuddu we. N'abo bwe baatuuka w'ali Yesu ne bamwegayirira ne bagamba nti, omusajja oyo asaanidde gwe okumukolera ekyo, kubanga ayagala eggwanga lye era n'ekkuŋŋaaniro ye yalituzimbira. Awo Yesu n'agenda nabo. Awo bwe yali ng'ali kumpi okutuuka ku nnyumba y'omwami oyo, n'atuma. Awo bwe yali ng'anaatera okutuuka ku nnyumba, omwami oyo n'atuma mikwano gye gy'ali, ng'amugamba nti, ssebo, teweetawaanya kujja, kubanga nze sisaanira ggwe okuyingira wansi w'akasolya kange, era kyenvudde nnema okwesaanyiza nzekka okujja gy'oli. Naye yogera kigambo bugambo, n'omwana wange anaawona, kubanga nange ndi muntu mutwalibwa, nga nnina abaserikale be ntwala. Bwe ŋŋamba omu nti genda, agenda, n'omulala nti jjangu, ajja, n'omuddu wange nti kola kino, akikola. Yesu bwe yawulira ebyo n'amwewuunya, n'akyukira ebibiina ebyali bimugoberera, n'agamba nti, mbagamba nti sirabanga kukkiriza kunene nga kuno newankubadde mu Isirayiri. Awo abantu abaatumibwa bwe baakomawo mu nnyumba ne bamusanga omuddu we ng'awonye. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba ng'omwami ono yali muntu mukulu mu ggwanga ate ng'alina n'abaddu be. Naye omu ku baddu gwe yasinga okwagala ennyo Bayibuli bw'etugambye n'alwala katono kufa. Omwami ono newankubadde yali mukulu teyatawaana agamba nti kanoonye wano na wali, kubanga yali yawulirako dda Mukama waffe ng'ajja akola ebyamagero, ajja awonya, ajja asaasira abantu. N'agamba ku luno ŋŋenda wa Mukama waffe. Osanga yali agezezzaako amagezi amalala mangi, naye ku luno n'agamba ka ŋŋende ewa Mukama waffe. Naye mu kugenda ewa Mukama waffe yakiraba nga ye tasaanira, yakiraba. Banne ekikulu nnyo okweraba nga tetusaanira mu maaso ga Katonda. Abantu bangi beerowooza nti bo be basaanira, kubanga nasoma nnyo ebya Bayibuli, kubanga nsaba nnyo, kubanga. Naye omusajja ono Omuruumi ye yalaba nti nze sisaanira, era tulaba nga yatumayo abakadde b'Abayudaaya, era be baamugenderayo ne bamugambira Mukama waffe ebimukwatako. Naye ate era nabo bwe baatuukayo ne bamugamba nti omusajja oyo agwanidde okukolebwa ebyo, kubanga musajja ayagala eggwanga lyaffe ate yatuzimbira ne yeekaalu. Mukama waffe bwe yawulira ebyo yatambulirawo genda gy'ali awonye omuddu we. Naye omusajja ono bwe yawulira nti Yesu atuuse n'alaba nti sisaanidde. Kirungi nnyo okweraba nti tetusaanidde mu maaso ga Katonda, kubanga buli lwe tulowooza nti tusaanidde kituleetera obuteenenya,
kituleetera obutalaba nti Mukama waffe asaanidde okubaako kyatukolera. Bulijjo bwe tuba nga tukyali waggulu tetujja kukoowoola Mukama waffe Yesu. Kizibu nnyo bw'oneeraba nga omanyi nnyo Bayibuli, waliwo gye tugenda eyo omuntu wakatandika omubuulira enjiri ye n'akubuulira n'ebyawandiikibwa gye biri, ekitegeeza nga abimanyi nnyo. Naye gye mugenda okuwunzikira mumugambe munnange weetaaga okulokoka nti nti kakati ffe ekkanisa yaffe eri ate kakati nze eddiini ya maama. Bwega oyinza okuba nga oweemanyi nti omanyi nnyo oba ebyawandiikibwa oba omanyi nnyo ebikwata ku Katonda, naye kikugwanidde okwessa wansi. Tulaba olunyiriri lino olw'omusanvu nga lugamba, oba katutandikire ku lw'omukaaga. Awo Yesu n'agenda nabo. Awo bwe yali ng'ali kumpi okutuuka ku nnyumba, omwami oyo n'atuma mikwano gye gy'ali, n'amugamba nti, ssebo, teweetawaanya kujja, kubanga nze sisaanira gwe okuyingira wansi w'akasolya kange. Bambi omusajja ono yeeraba nga tasaanira, yalaba nga Mukama waffe y'asaanira. Banne ekirungi nnyo okulaba nga Katonda y'asaanira, era bw'onoolaba nga Katonda y'asaanira ogenda kumusembeza, ogenda kumwaniriza mu bulamu bwo. Naye buli kaseera bw'olaba nga gwe osaanira, gwe obimanyi, gwe obisobola, teweetaaga Katonda, ate naye munnaye tajja kwenyigako. Naye tulina okweraba nti tetuliimu ka buntu, era bwe tuba nga twaniriza Yesu Kristo mu bulamu bwaffe, kitwale nga ky'ofunye kikulu nnyo. Kitwale era kyovudde olaba ne bannaffe abamu bwe bamala okutwala Mukama waffe Yesu ebintu babitwala nga bya lusaago. Kumbe omuntu gw'ayaniriza muntu mukulu nnyo. Era y'ono omusajja yagamba nti munnange teweetawaanya, kubanga ye yali amanyi ebibi bye, yali amanyi obuzibu bwe, yali amanyi nti tagwanidde, naga teweetawaanya kujja eno, naye yogera bwogezi kigambo, ekigambo kijja kuwonya omuddu wange. Okwo kwe kukkiriza bannange. Abantu bangi bajja wa Mukama waffe Yesu naye nga tebalina kukkiriza. Ono yamanya nti Yesu gy'anayima yonna n'ayogera ekigambo, omuddu we agenda kuwona, nti Yesu kyonna ky'anaayogera kijja kubeerera. Kirungi nnyo okukkiriza Mukama waffe. Bantu tusaba nnyo, abantu bangi tusaba, naye ate tetukkiriza nti ne bitusabye tujja kubikola ki, tujja kubifuna, nti tugenda bifuna. So ate nga Mukama waffe ye olumusabirawo ye atambulirawo, kubanga tuwulidde nti omwami ono yatuma abakadde b'Abayudaaya, era bwe baamutuusaako amawulire ago Yesu yatambulirawo. Yesu ayagala nnyo okuwonya, Yesu ayagala nnyo okusaasira, naddala abo abantu abamukoowodde. Twalaba Yayiro eri yali amuyita mu nnyumba ye, naye yasitukiramu. Yesu bw'omukoowoola munnange asitukiramu. Abamu bamulaba nti munene nnyo tasobola kujja mu nnyumba zaabwe, naye asobola munnange, olw'okuba nga ayagala nnyo abantu, olw'okuba nga ayagala nnyo tubeere mu bulamu obutaliimu bizibu, obutaliimu kunyigirizibwa. Wonna w'omukoowoolera, simanyi omusajja ono ennyumba ye yali efaanana etya, naye yagamba taata teweetawaanya, yogera bwogezi kigambo kinaamala omuddu wange okuwona. Yogera bwogezi. Kirungi nnyo okukkiriza ekigambo kya Mukama waffe, kye kireeta okuwona. Ono omusajja yali mukungu naye yakiraba nti Mukama waffe bw'anaayogera bwogezi kigambo, omusajja ono agenda kuwona, omuddu wange agenda kuwona. Kigambo bugambo, tubuulira kigambo. Singa onokkiriza nti ekigambo kye tukugamba, ekigambo kino kyekugamba olwaleero nti kisobola okusumulula, kiyinza okuwa obulokozi, mwana wange, Mukama agenda kusiima. Era omusajja ono ayongera n'amatiza Mukama waffe ng'atumye abaddu be nti kubanga nange ndi muddu atwalibwa, nga nina abasirikale bentwala. Yeegeraageranyaako ku kuyita kwe yayita Mukama waffe n'obuyinza naye bw'alina. Kwegamba yalinga amugamba kozesa obuyinza bwo
nga nange bwe mbukozesa nti nange ndi muntu mutwalibwa, nina abasirikale bentwala. Bwe ŋŋamba omu nti genda agenda, n'omulala nti jangu ajja, n'omuddu wange nti kola kino akikola. Egamba omusajja ono yakkiririza mu buyinza bwa Mukama. Omusajja ono yakkiririza mu buyinza obuli mu kigambo kya Yesu. Okkiriza obuyinza obuli mu kigambo. Jjukira olwaleero Yesu taliiwo, ffe tuliwo. Ababuulizi ffe tuliwo. Onyooma ebigambo byaffe? Okkiriza ebigambo by'ababuulizi? Mukama waffe yagamba nti banezi kuno kukkiriza sikulabanga. Omusajja yamanya nti obuyinza alabika yali yamuwulirawulirako dda eyo. Yali yamuwulirawulirako nti akola ebyamagero, n'akkiriza. Era yakkiririza mu buyinza bwe. Kirungi nnyo okukkiririza mu buyinza bwa Katonda. Ne tuteesiga ebintu ebirala byonna oba abantu. Kirungi nnyo okukkiriza nti ekigambo kya Katonda bwe kyogerwa, oluusi kiri ku nguudo, oluusi mu kulusende, oluusi wonna, ekigambo kya Katonda wonna we kikusanze, kaaba mwana muto nga yakikubuulidde, kirina amaanyi mu kukola kwakyo. Kikkirize. Baba bagambye nti lokoka, lokoka. Bwe baba bagambye weenenye, byenenye. Bwe baba bagambye bireke, biveemu. Okwo kwe kukkiriza okwewuunyisa Mukama waffe Yesu. N'omuddu wange nti kola kino akikola. Yesu bwe yawulira ebyo n'amwewuunya, n'akyukira ekibiina ebyali naye nga bamugoberera, n'abagamba nti sirabanga kukkiriza kunene nga kuno newankubadde mu Isirayiri. Omusajja ono yali munnamawanga ku Yesu, naye yakkiririza mu buyinza bwa Mukama waffe. Abayisirayiri kye bataakola. Kkiriza Mukama waffe. Alina obuyinza. Waliwo obuyinza mu kukola kwe. Mukama mu kigambo kye mulimu obuyinza. Obuyinza okulokola, obuyinza okuwonya, obuyinza okuggyako emitawaana egyo gyonna gy'olimu. Kkiriza olwaleero munnange, era ŋŋenda kukulembera mu ssaala eno. Bw'obanga okkiriza ebigambo byange, gamba nti ayi Mukama, nkwebaza kubanga oli Katonda gwe bakoowoola n'ogenda wonna we bakukoowodde. Gwe toli Katonda eyeekuluntaza. Oli Katonda ajja mu bulamu bw'abantu, mu nnyumba z'abantu zonna kazibe nga zifaanana zitya. Nange Mukama yingira mu bulamu bwange olwaleero, nsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola, ne bye bankolako, ne bye bankolera, ne bye nakola ku bantu, byonna binsonyiwe ayi Mukama. Onnaaze, ontukuze n'omusaayi gwo, mbeere omu ku baana bo, mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.